Creating focus. Abidda mu Luwarabu nyo kukayana wanene Uganda kyendabye kasitoga nti ummatul Islam negwe gamba nti Islamic Nation oba no gambe ekirala ovulabira ddala ng'ebigambo biwanvu gye naye tusaba Allah abeere ng'atuwamu obulungi Allahumma amin namira omwoyo gwange n'ejjammwe okutya Allah tabaraka wa taala nga tukimanyi bulungi nnyo nti atulondoola bannange okubeera abasiraamu kyengera ky'amaanyi okumanya kyengera ky'amaanyi waliwo abantu nga wandisuubidde nti yandibadde musiraamu naye nga Allah teyakimuwa ekyokulabirako Nabbi Nuhu alayhi salatu wassalaamu yatunuulira mutabani we n'amugamba nti ya bunayya rukab maana n'amugamba nti mutabani jangu olinye eryato tugende nanga nti saawi ila jabalin yasimuni minal ma tata nja kulinya eryato so nja kulinya olusozi yasimuni minal ma ebi ebintu byogerako ebyamazzi n'amatabo okuba nti bijja nze tebijja kunkosa tata namugamba nti la asima alyawma min amrillah okusinziira kyemmanyi n'ekyendaba leero tewali agenda kuwona the wisdom of a prophet ngamanyi because he receives divine revelation and message inti sawa yonna omwana ono agenda funa obuzibu wano wagenda kuzikirira omwana n'asigala ng'agaana ng'awakana Allah agamba mu Qur'ani inti wahala bainahuma almawj fakana min almughraqin suratul hud ya 10 naga nti amayengo ge gabawula fakana min almughraqin Allah wekitiibwa n'azikiriza omwana nga mwana wa nabbi nga mwana waani wa nabbi wa Allahu tabaraka wa taala kati bw'obeera ng'omusiraamu oluusi tugenda ne twekuba mu ttooki mu butuufu musiraamu si bukadde nnyo wano ewaffe e Uganda Allah okulondayo mu generation z'abajjajjaabo 7 n'obeera nga gwe yajja gwali wano Allahu akbar kyengera kyamaanyi era kyanjawulo nnyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bananga omuntu wabeeranga omusiraamu it is something that comes with the right pride because there is no price to it nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era totyanga toddiriranga ng'omuntu akutiisatiisa ku lw'obusiraamu bwo obanga abakyala babakolako body shaming n'abasajja nabo babakolako body shaming omusiraamu newaba muvubuka oluusi ng'abadde ayogereza omukyala namugamba nandikukkiriza naye kirevu ekyo wandi ogenda okulaba haji enkeera saidi emu agikendeezezza namugamba yes you're going to look better neno gikwatemu nodduka emisinde ate ebyembi bisekerwa oluusi ne mutamalaako nakumalako naye okubeera omusiraamu kyengera ky'amaanyi nnyo era towuliranga ensonyi okwolesa n'okuyimirirawo ku lw'obusiraamu bwo kubanga saufa tatada alaikumul umam nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti mujja kulumbibwa ekibinja ky'abantu era mujja kufuna obukalubo towards the end of the times and I'm sure these are pretty the times kubanga kizibu nnyo okusanga omwana owa supermarket nga bamukkiriza okufuna esaawa za saala ali ku petrol station era abamu interactinga nabo ng'embeera ebeera bwetyo sekita ki
Kwegamba ngobusilamu kama tadaa al-aqlata ala ngabulaba ensole enkambwe wejja negwira akabuzi nekayuzayuza. Baswahaba bamubuuza nti ya Rasulallah, awa min qillatina, is it going to be despising us because of our numbers? Tuliba batono nabagamba nti nedda, muliba bangi naye mujja kubanga obunjo bwammwe kagutha. Kwegamba bulinganga ekyovu nga bw'olaba amayengo, ekyo ekyovu ekijjirako okirengera olowooza nti kyamaanyi naye nga temuli. Kale abasiraamu beetaaga okuba banywevu n'okubeera proud. Era tuddamu nti tusiima Allah ekyengera kye yatulondera okuba abakkiriza. Ye eyekanzu kigambo kikulu nnyo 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 okugisigazaawo ne legacy yaayo. Kikulu nnyo nnyo okusigazaawo legacy ya Qur'ani. Kikulu nnyo okusigazaawo legacy eyo okutandikira ddala mu famire yo, okuddira ddala ku mulimu gy'okolera, okutuukira ddala mu bulamu bwo ne famire yo. Nabi wa Allah sallallahu alayhi wa sallama abaali ku ndiri ye ng'agenda okufa, taata w'omuto agenda okufa, namugamba nti gamba la ilaha illallah. Yukire ekigambo kimu la ilaha illallah kalimatan, ekigambo ekyo wona akyogera ali ku taata w'omuto Abu Talib. Namugamba ekigambo ekyo wona akyogera ngenda kuyimirira mu maaso ga Allah musaba akusonyiwe ebyakulembera. Nabi sallallahu alayhi wa sallama namuddingana. Omusajja n'atunula ku kono ne ku ddyo, eno waliyo abasajja bamugamba togeza togeza n'okkiriza eddiini y'omuvubuka. Ekituufu kyali nti omusajja yayogera naga nti laqad alimtu bi anna dina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama min khayri al adyani al bariyati dina. I certainly know with truth and totality that the message he is preaching is right. Nkimanyi nti eddiini y'omuvubuka ono ntuufu, laula al malama, singa sitidde social pressure banaga nfiiridde ku ddiini y'ono n'ebirala, lawajattani nange nandibadde njogera shahada eyo. Omusajja oyo yafa si musiraamu naye nga teyalekayo effort yonna gye yasobola okusupportinga obusiraamu. Kwegamba ekigambo Allah kyeyatuwa nti waradhwitu lakum lislama diina, okuba nti yatusiimira eddiini yaffe ebeere nga tuli basiraamu kigambo kikulu nnyo. Bannange oyisanga emikono mu maaso buli w'obeera onoga nti radhwitu billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyan wa rasula. Ekigambo ekyo kizito nnyo okuba nti osigala nga okinywererako era ng'okiappreciatinga. Eddiini eyina guidance ku buli nsonga yonna. Nsanze mukadde waffe Sheikh Semogerere atusomereddwa ng'era nga tukitala fadha nga tugiddamu. Njagala obuuze abantu abalala mikwano gyaffe be tusaba nabo badde eri obusiraamu olw'ekitangaala ekibulimu, bwe abagenda mu nsonga zaabwe ez'obufumbo boogera bigambo ki? Boogerawo bigambo ki? Bwe abagenda okulya bigambo ki bye bakozesa e Uganda nga byeyimu ne Tanzania ne Zambia nga byebimu? Baganda baffe abalala abasamize bannange muyina guidance ki we muba muyingira ekinaabiro okunaaba? Mwogerawo bigambo ki? Mwogerawo bigambo ki? We muzaala omwana mwogerawo bigambo ki? Omwana aliko mikolo ki era gigasa ki gyali? Kwegamba obusiraamu it's a complete religion, era wala tahinu wala tahzanu. Buli w'oyimuka nga okwogerako eri abantu la tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Tewekkiriranya tewekkiriranya tewefeebya ye mwaba waggulu. Omusajja omu yagamba nti kunna adhilla, yagamba nti twali bantu ba wansi. Yali Bilal ibn Rabah ng'agenze okwogereza omukyala gwe yawasa naga nti twali bantu ba wansi. Fa'azana Allah bidini lislam, Allah n'atusitula n'eddiini ey'obusiraamu. N'agamba nti nno nahnu abdaini min alhabsha, profayiru yange si nnene nnyo, nzize ne muganda wange ono fenna twali baddu okuva e Habsha naye twasiramuka. N'abagamba nti entankehuna we mutuwa omuwala tumuwase, falhamdulillah.
Naganti wa intamnauna we mugana fallahu akbar. Omusajja Sezala eyali wali mu ntebe yasituka busitusi na wa Bilal omukyala na wasa. Lwaki okuyimirira nolaga kikyoli kubango manyo bulungi bwakyo. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawar. There are people who have sold the price of identification and living like Muslims in this generation. Ne bachuse chengera Allah cheyabawa ero mubuza nti munaye kinaga ha nayi bambuteka ku kisenge lwaki abasilamu musala sala nnyo mungu temutawanya naga ha abula kyoyogedde kituufu mbuno olwo okuboyogerako ne bossi wo ku mulimu So Islam should have the right representation. Era nakyogerako mu jume wandegeya nengamba nti bwoba tosobola kwongera ku busiraamu teweegatta ku bantu bakosa obusiraamu ng'oyitira mu bigambo oba ebiki ebikolwa. Omuntu ayinza okubuuza wamaggwe bwaki tobeera nikabo ogyogerako ki aga abo basuka mu ddiini befuula abamanyi nnyo eddiini jamaani woba tonasobola niqaabu togikola ki togivuma nawo wa niqaabu togamba nti wallahi era bonna abatajambadde amazambi kwe gatandikira ne gajja nga gambuka eno ffe tufuna buno obuzambi obutonotono gwe ng'owulira olina poloti mu busiraamu right. So the right representation woba olinayo ekintu kyotanasobola tokivumirira newe olaba omuntu ng'akoze ekintu ekibi ng'ali mu kifaananyi ky'obusiraamu yawula omuntu oyo ku buki ku busiraamu. Waliwo drive egenda maaso olunaku olwaleero eyita nnyoko ku social media. Kituufu wasobola okuba nga waliyo abakyala nga banikabi nga balina bye bakoze ebitajja mu ddiini naye nkwegayiridde ng'omukyala toyimirira n'ogamba nti banikabi baba boonoonefu. Ekigambo ekyo kye weetisse kirina kye kitegeeza ku nnyambala y'obusiraamu. Tegerekise noga nti nze tombuulira nikabi yenna waliwo abasobola okukola ebibi nga naye w'osobola okukola ebibi mukaki mukakaaya oba noga nti wallahi abatabuliiki bantama la ilaha illallah ogenda n'ogwa ku posts olunaku olwaleero omuntu naba obutabuliiki bwonna bwe buti oba woogakwolinaga nti bonna bonna abakola bwe bati bonna bonna bamukweyesa kibe bati bonna batama lwaki ogeneralizinga. Era so twegendereza nnyo okubeera nti tukola comments ezimu naddala olw'ebintu abantu abafaanana ekifaananyi ky'obusiraamu bye basobola okukola gwe n'owetikka ekifaananyi ky'obuki ky'obusiraamu kyonna biidhinillah. Kale baganda bange ebitiibwa mbadde ku kigambo ekitandika nti tubeere grateful okuba nti tuli bakkiriza nga tuli basiraamu. Lumu nnali nsomera e Makerere banyambuka mu lift somewhere nasangamu abasiraamu ndowooza nga basatu ne ntoola salaamu oli naakola bw'ati consent kiki ng'aliko ne sigita naga nti sheikh buli wamu mutoolerawo salaamu tuli mu lift mutoola salaamu ne ngamba what's it with the lift. So naabeeranga yanneewuunyisa ninga nti abasiraamu at some point in time naawe oyinza okuwulira ng'akoze eki akakanyiziddwa mbu oli mu kifo kino oba ki naye ng'ebyo byonna tusaba Allah ow'ekitiibwa atuvuunuse challenges ze tuyitamu. So buli ayina ekigatta ku busiraamu tumusapootinge wabula tetuyimirira wamu n'abantu abakendeeza ku busiraamu wabula tubeere nga tubabuulira billati hiya ahsan mu ngeri esinga okuba ennuŋŋamu. Topiki gye naweereddwa ekwatagana ku conflict resolution in Islam. Conflict resolution in Islam. Baganda bange ab'ebitiibwa nesiimye nnyo okuba nti ate nnyimiridde mu maaso g'omusomesa wange Sheikh Lugolobi se bwetukwaniriza saba Allah akuwangaze era akuwa ebirungi. Allahumma amin. Conflict resolution
kikwatagana ku beera nti tuteekawo embeera y'okutabaganya wakati mu butabanguko. Nyongera okubategeeza nti ekigambo kye bayita conflicts tekisobola kuggwaawo, kyakubaawo kubanga lwaki Allah yatuwa entegeera ya njawulo, endowooza za njawulo, background za njawulo, n'endaba y'ebintu nga yaki ya njawulo. N'agamba nti law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Yali ayogera ku mbeera z'abantu n'okuba nti tufuba nnyo okulaba nti tugatta wakati w'emitima gy'abantu naddala mu mbeera ez'obutabanguko. Ekisookera ddala, obutabanguko bwakubaawo naye tulina edduwa ze tusaba, nga bw'olaba mu Qur'an ey'ekitiibwa bwagamba nti wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bobera ngawo osabanga nnyo Allah aleme kuteeka kakukuzi mu mutima gwo kubakkiriza, kubanga lwaki kibaawo baganda banga b'ebitiibwa. Obusiraamu bwategeera era bukimanyi nti tweyisa bulala okusinziira ku mbeera ez'enjawulo ze tukola ki ze tulimu oba ebyo ebiba bitutuuseeko. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ayina ebigambo bye yatugamba ebituyambako okwewala obutabanguko n'okubeera nti tulinawo obugulumbo wakati waffe. Gotola hadithi yombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama weyagamba nti izhad fi dunya, beeranga izhad awo. Ekigambo ekyani akiŋŋondeza mu baseeka bange, izhad fi dunya azuhudi okwerekereza n'ofiisa mu kinyongereremu ekirungu. Okwesamba ng'oli webaga oyo zahidu dunia, oba ekigambo ekyo mukiwulirako webaga oyo zahidu. Kale mu ntegeera egatta ebirowoozo ebize nti weekenneenye weegendereze ekkomo lyo ng'odiiringa n'ebintu by'ensi eno obutasukka kkomo, Allah ow'ekitiibwa ajja kukwagala. N'agamba nti wazhad fiima inda nas, weegendereze nnyo n'ebintu by'abantu, abantu bajja kukwagala. Ebimu ku bitera okutukyankalanya wakati waffe muntu butamanya wawa akoma waba ayogera ku muntu oba n'omuntu, wawa akoma waba akolagana n'omuntu, wawa akoma ng'ayina ekikolwa kyagezaako kukola wakati n'omuntu. Muzamba mupiira kisobola okuvaamu ekirala, mwogereziganya munaakasha debate n'esukka, muli mu mbeera eza bulijjo nebiranga evaamu ddala ddala konfulikiti ey'amaanyi. N'agamba nti waja'alna ba'dhakum li ba'dhin fitnatan, ekituufu ekiriwo fa abantu wakati waffe tuli kikemo eri buli omu eri munne. N'agamba Allah ow'ekitiibwa naye ekikemo ekyo wekinaavaamu obutabanguko, atasbiruna munaagumiikiriza. Kati conflicts are bound to happen. Conflicts zibeerawo mu famire, zibeerawo mu ki mu famire, nayo zikutootya. Bwe tugendako mu byafaayo, Nabbi Yusuf alayhi salatu wassalaamu baganda be story empanvu nnyo gye tumanyi, nebabeeranga baamuteekayo bingi nnyo ebyaliwo paka Allah ow'ekitiibwa bwe yamununula okuva mu mbeera eyo. Baganda be wayita ebbanga bamala okudda bagenda okutunuuliranga Yusufu ate kati yali mu bintu, yali in charge. Yabagamba atya, rabbi kad ataitani min almulk wa'allamtani min ta'wili alahadith. Awo nga tebannamusisinkana ayina ebigambo bye yajja ayogera. Naye baganda b'oluvannyuma bamala okujja bababuuza
bagamba in yasriq faqad saraqa akhulahu min qabli fetuka kasono wababye waliwo mukuru we yasoka mbuki mububbi fa asarraha yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum yusufu yali muntebe nga kabaka mukisere nga nedda nga ali mu position eya okuba in charge minister mulamba wa amanyi natunula bwati ne kimuluma walam yubdiha lahum nga bayina ekigambo kye bamukonjedde nti yaliko omubbi kitegeeza nti ebimu ku bigenda okuleetera ddala obutabanguko mu famire mujja kubaamu ebigambo ebikonjerwa ebikola ki ebikonjerwa naye abatunuulira ebbanga liyita ne liyita bamala ne bategeera nti innakala anta Yusuf dala dala yegwe Yusuf kyava baga nti ana Yusuf yenze Yusuf nono Bunyamin wa hadha akhi ye muto wange era Bunyamin ne Yusuf bali bagatta mama ne tata naye nga ebigambo ebize bigoberera awo nga Yusuf abadde asobola bulungi okunyiga kubanga n'ebibonerezo yali ali in charge nga asobola okubeera nti abasiba nga asobola okuteekawo embeera yonna Yusuf yagamba atya yagamba nti la tathriba alaikum alyawm tetugenda kudda mu byamabega temuyina musango leero mbatadde ne yeesonyiwa n'abasonyiwa ate n'atazza byamabega era speech ya Yusuf ebigambo ebyalimu maaso g'abaganda be nga bamaze okubeera nti bazuula nti yeye taata we n'ebisigadde yagamba nti no yayogera ku Allah byamukoledde teyaleeta nyombo zaasookawo wa mabega waqad ahsana bi idh akhrajani minas sijni wajaa bikum minal badwi min ba'di an nazagha shaytani baini wa baina ikhwati yakisa ku sitani teyakwata baganda be kubeera nti abatandikako tingawe mwakola bwemuti kati obutabanguko bubawo mu famire naye ekigambo la tathriba alaikum alyawm okusonyiwa nokanya nti leero mbatadde oba resolving the conflict nene nnyo wakati wo ne sengaawo oyo gobadde wajjako salaamu era naliko mu mbeera nga waliwo ebintu byabasika ebyali bigabibwa ne wabaawo ng'omuntu yakola emivuyo mu famire naye omusika ng'ayina powers ezikola kyonna kyakola naye abawali mu kikulu nnyo mu nsonga zaffe natunuulira omuwalimu eyali atukulembeddemu n'asaba omukulembeze w'abaana ono gwe muyita omusika n'amugamba nti Yusufu kino bwe kyagwawo mu famire yagamba nti la tathriba alaikum alyawm nkusaba twesigame ku kigambo kya Yusufu ono mutowo n'ono mukulu wo obeere ng'okyeyambisa omusajja n'agamba nti la tathriba alaikum alyawm eyo nnoŋŋamya y'abawalimu nga looya tannakuyingira mu kusika kuzza eri looya atali mulungi tuli fenna tugende twesike ebitogi tukomeyo obutabanguko mu famire bukola ki bubaawo n'abazadde wakati waffe conflicts zisobola okukola ki okubaawo naye baganda bange ab'ebitiibwa ne wabaawo embeera nga mugenda kusiba emitaafu ne muzaddewo oba n'omuntu akuyinako obulabirizi era osobola okubeera nti oyimirira ng'omukkiriza n'osonyiwa oluusi ne weesonyiwa conflict eyo n'ogyewala n'ogivaamu yagamba nti wa injahadaka ala antushirika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'ahuma we bakubako ekifuba nga bakuperereza nti wandize nga bw'osaala mu muzikiti naffe ebintu by'abakitaffe bya jjajjaabo n'obiwa ekitiibwa naffe n'okola bw'oti awo tobagondera naye laba ekigambo Allah kye yazzaako naga nti waswahibuhuma fi dduniya maarufa yadde nga muyina bino bye mutakkaanyaamu bayise buki bayise bulungi Allah mbiseera bingi agamba nti nno fa aslihu baina akhawaikum banaye abakkiriza baluganda
abaganda bagamba nti byalinga bita nebi konagana bikola bitya wanje aboluganda bita aha nebi konagana tebyatika kati okulongoosa wakati w'oluganda lwaffe conflict resolution kigambo kikulu nnyo baganda bange ab'ebitiibwa mu busiraamu tufuna obutakkaanya obutakkaanya bwaffe obusookerwako buli eno ewaffe mu kiwalimu obutakkaanya oba okwawukanya endowooza okwawukanya endowooza kisoboka naye kasita twawukana endowooza ne tutuuka mu kwekasukirira ebigambo awo tuba tuyingidde mu conflict okwawukana mu ndowooza kwabangawo ne ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye ng'agamba bw'ati naye ne yeebuuza omulala nga naye agamba bw'ati naye nga tebatuuka ku kye tutuuseeko olunaku olwaleero omwalimu kasita agamba nti olina okunyeenya olugalo omulala n'agamba nti olugalo tolukola ki tolunyonya ku tahiyatu nga ffe abalala ababeera eno abasaaze tutandika okubatandika okubateekululamu no sheikh yasomera wa ate oli anaayina irimu enneneko anaayinako entonoko kati baseeka bano we batuyamba we batatuyamba ne batugaidinga tutandika okwetemamu ebiwayi guno omuzikiti guli wano ne guno gukola ki guli wano ate kasita bivaamu entalo ezannamaddala ogenda okulaba mumuyinza okuba nga baana bange temuwangadde nnyo okugyako bakadde baffe abali wano naye ng'omuntu bamugye ku kituuti awo wennyini namugamba nti vaayo wakati mu jjuma tuli fenna naye ng'obadde osobola omuleka n'amala ne mudda wabbali ne muwayaamu n'addayo ku kituuti n'akola ki n'atereeza kati okwawukana mu ndowooza bwe kumaliriza nga kufuuse conflict kigenda kuba kigezo ky'amaanyi nnyo kyava allah w'ekitiibwa agamba mu suratul anfal ng'etandika n'agamba nti fattakullaha wa aslihu dhata bainikum bannange muti allah muloke mulongoose era mulongoose wa aslihu dhata bainikum eyo wawul atfu abasoma olulimi oluwarabu attaqwa yagigatta n'okuba ne ability n'okukola ibaada y'okulongoosa ebitusobaganyeko wakati waffe nabi sallallahu alaihi wasallama we yali yakatuuka aha baina almuhajirina wal ansar yafuba nnyo okuteekawo oluganda n'okupeyaringa n'okuteekawo enkolagana n'okwewala conflict wakati b'abamuhajiruna ne ba ansar abo nno basiraamu ku basiraamu naye era yakikolanga ne ku batali basiraamu bwemutemulaba bagenda otusibira mugundi mu luwonvu eri kukaanya kwewala musaayi kuyiika ogwabaki ogwabakkiriza mu bigambo byange kansembyeyo steps zino Qur'ani zeetuwa mu conflict resolution naddala mu eriya esinga okubaamu challenge olunaku olwaleero mu bufumbo kuba tutunulira conflict resolution in Islam gye tuvudde eri mbalaze nti zibaawo mu famire zisobola okubaawo wakati w'abantu n'ebisigadde naye conflict resolution okubeera nti tusoowagana n'okubeera nti tuyambagana mu kumalawo obutabanguko naddala w'ekijja ku levo y'amaka ekyo kigambo kikulu era obusiraamu bwakiteekako ekigambo kinene nnyo allah w'ekitiibwa yagamba mu qur'an ey'ekitiibwa n'agamba nti wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada yali atunuulira institution y'obufumbo nga n'obutabanguko tebunnagwawo naye kasita okola ekintu ne weekengera nti musa kigenda muyisa bubi tuli fenna nga waakeekengera khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada ebigambo ebyo mu luwarabu bikulu ate byanjawulo annushuz al i'rad naye allah w'ekitiibwa yatulagirawo n'atutegeeza nga wekitalina buzibu okubeera nti mu kiseera ekyo tunoonya ekigambo
ekiyitibwa asulhu, okubeera nti tulongoosa. Musurat Nisa aya ya 12:8 yagantwa inimra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Tekina mu buzimu abantu abo okutandika okutema empenda butya bwe balongoosa wakati waabwe, sobola okufumbirwa omusajja omuganda wawu munnaye nga tomanyi nti nno ye yabbinkira nnyo mu Buganda nti bw'obikka akasoosi ku mmere ttooke kiyinza omuyisa obubi yayagalako kalagala. Bw'ayingira ewaka bw'ati n'omutunuliranga entunula atunudde mbi ate ng'oleese emmere, n'omubuuza nti munnange kiki, agamba plastiki zino zijja tusaanuusa amasabo. Nga bwe mumanyi, people carry on scientific concepts in different areas. Tuli fena ogenda okulaba agamba tulina ndagala awo wennyini obusiraamu bwe butugamba w'otandikira okukola ki, okulongoosa ng'omulaba atandise okukola ki, okukyusa mu bigambo ng'olongoosa mu mbeera ezaaki ez'enjawulo, n'okwetonda osobola okwetonda toseeka noga aha senabulya kati pulasitiki ekukoze eki, emmere teriiwo atotandika kukola ki, kukisusa. W'oba osobola okukola suluhu yanguyiramu. Abakyala balina ebintu bye bali particular about, ng'era kisobola omuviirako embeera enzibu just kumugulira lugoye naye n'obeera ng'oguze kala ndala shariya yennyini gy'ayagala agenda obikula bw'ati mu gift bag nga waleese ya pink kyokka kupate bagambye theme ya green, awo wennyini mu kugibikula ogenda olaba akyuse face awo yingirirawo nga tonneewozaako kasita lugoye omanyi sente zentaddemu kituufu naye wasulhu khairi, okusinga okuyingira mu luyombo olwo okulongoosa kyekisinga obulungi. Baterawo emitendera mu busiraamu gino wammanga ogusookera ddala faiduhunna, okubeera nti w'okigwamu nti muyina embeera ey'obufumbo ereese conflict ng'era omutandisa obutakkaanya, yagamba nti mubuulirire mukyalawo, mubuulirire mukyalawo, mukole ki, mubuulire, mubuulirire si kumubuulira. Abantu abamu tebaawula kulangira na kubuulirira mu mulembe guno gwe tulimu, era osanga omuvubuka ng'omukyala akoze ensobi n'agamba nti nze nakulabirawo na bulime, naye era nnali nkulambikirawo nti omusajja gw'ogenda osisinkana mu bufumbo siyo oli owa dating, saawa mmeka zino z'okomyewo, ky'ova olaba nalaba nga wamma mulabika mulimu olusezisezi naye nkiddamu Allah yabagamba mutugondere, kati ogenda olaba alinga ayingizaamu eddiini alimu okulangira n'amaliriza ng'avumye ate n'amaliriza nga nze nkubuuliridde, manyi mugamba tetubabuulirira naye nze nkubuuliridde, obuulirira ddala obuulirira. N'okubuulirira mu busiraamu ng'oyagala okuresolvinga conflict kulimu al ikhtiyaru al awqati al fadila, okulonda y'akaseera akasinga obulungi. Waliwo omuntu nga w'omugambirawo nga yakakola ensobi Allah nga yakimuwa asobola okitegeera, ne wabaawo omuntu nga w'omugambirawo nga yakakola ensobi kijja muyisa bubi. Kituufu osobola okumulaba ng'aleese akadomola akakyafu okufukirira abagenyi mu nju noga bana imamaraniya obukyafu bwabeewammwe laba kyotukoze mu maaso g'abaki g'abagenyi, omugambye ekigambo ki, nze nkubuuliridde aa tekijjirayo awo. Oluusi osobola okugamba nti kankuyambeko gwe kennyini situka ng'omulaba asala nako bw'ati ogende waali mamarani yakankuyambeko oleete ebiki ebirala, gwe wano gwe kennyini osooka ofulume oyiteyo emmanju okyuseemu akadomola gwe kennyini. Tuli fena oluvannyuma omugambe nga mutuddeyo mu kaseera kamwe ak'emirembe, tuli fena nti munnaaye mukwano gwange kino na kino na kino basekasemwegerere batusinga okutulungamya mu fieldi eyo.
Na ye faidhuhunna okubira nti tumalawo obugulumbo mu bufumbo banayitwogere ne bannaffe. Abavubuka b'omulembe guno abatalimu abatudde wano balina omuze okuloopa buli kibi omuntu kyakola ewa Sezaala oba ewa Nazaala. Halo, wali wano yakasiriza emmere simanyi kiri kunva naye maama nkubulire simanyi naye ngenda kuddira kasooke njogereko naye ate omaze omuloopa ate oyagala kwogerako naye oba otegeeza ki? Oba abakyala faidhuhunna lafdhu yajja ng'etunuulira abakyala kubanga mmwe abaami Allah yatuwa abilite eyanguyirwa okubeera nti tusobola okutuuza omuntu ne tumubuulirira naye n'omukyala ayogereko n'ebbaawe ku nsobi z'akola ki z'alina naye n'okwata omuvubuka n'omugeya mu gurupu yammwe ey'ekika olw'okuba baleese etopiki ekwatagana ku basajja n'empisa zaabwe ki embi tebagamba nti mutubuulireyo emize ena abasajja gye basinga okukola gye mutaagala owanga tayagala kunaaba owange tayagala kunaaba ewammwe kiri kitya era senga ngenda mukusindikira ndaba mukwano gwo mukwatagana nnyo ku kampuni oyo senga we yamukulabira omuntu oyogerako naye ikhtiyarul aqwalul fadila okulondayo ebigambo ebisinga okuba ebiki ebirungi waliwo abantu nga Allah teyakuwa busobozi kwogera na kubuulirira some ladies just cry nga bwalaba omuze gwe yeetamwa nagamba obankugamba obankole ntya n'amaliriza ng'akoze eki akabyewo abasajja abamu oluusi ne yeesonyiwa bwesonyiwa n'atambula n'agenda ng'alaba bw'anaayogera kijja kusukka tegera omuntu wo naye ikhtiyarul aqwalul fadila londayo ebigambo ebirungi in fact mu nsobi sooka omuwaaneko ekirungi kyalina olyotike olyoti ensobi awo obugulumbo bujja kukola ki bujja kukakkana tegerekese abasajja abamu nga bwe tugambye nti bayinza okuba atayagala bulungi kukola ki kuno abasibana abali wano eno boola ava mupiira ekiro bazanya futu so simanya kiki najja ayingira enju mbu obudde bunnyogoga sawa mukaaga omutegekedda tayagala kunaaba okitegeera oba okyogerako kyogereko mu ngeri esinga obuki woba osobola okwefiiriza naawe kennyini n'ogaaka ngende mu kinaabiro hani tomuganze namaze okunaaba naye nkunaabirako hani badde nsaba ojje mbere nga nkukuutako mu mugongo naawe onkuuteko waliwo wesaatuuse bulungi wano tuli fenna omusajja atayagala kunaaba okenda olaba naye agawaayi kangende lwaki okozesezza olulimi lwategeera era olumwanguyire okukwatibwa ensonyi okukola ki kugaana ejo bakiyita kumuteerawo bumulimuli ku mulyango nga buva ku mulyango paka mu kinaabiro ajja ayite ku red carpet eyo yesoggeyo ajja kunaaba mu basajja temutuukeyo noga kasita ntuuse obumuli obugenda mu kisenge kati buliwa naye ikhtiyaru al aqwalul fadila ekiseera ebigambo n'ebirala oba tosobola kubuulirira muntu osobola okufunayo omuntu akukola ki akuyambako naye amanyi kyokola ki kyoyitamu don't be biased in your submission togatta complaints nyingi mulundi gumu nagambo ekyokubiri wahjuruhunna fil madajia osobola obuulirira omuntu naye n'olaba nga kigaanye addiŋŋana musajja munyiwanjaayi n'ebisigadde afuuse ekirala akuba wahjuruhunna fil madajia okubeera nti mwawulako mu nsula si mu bisenge fil madajia tosookerawo mu konfulikiti y'obufumbo togenda ku siteepu esembayo zive mu ki mu oda abaffe tubuulirira bbanga ki gwe buulirira nga we weebuuza ne ku bamanyi tegerekese naye tomukeera ku subuhi noga mubuuliridde ekiro kya leero sigenda sula naye ate nkya ngenda mukubamu kati nsobole okumwawukanako ku lwokutaano nga teyeekwasa atwalaku marratan ndeeta oli muntu kikaaki kale wahjuruhunna fil madajia mwawulako mu kisulo
sinti musajja gwo inacho yagala omuntu atereze nogena nosula muzitulera n'abasomaliye yo ugantize walai na musengu sembulidi ndieno wa namba 3 ekiyungu che oyino kimwa awo wenyini lwachi yagambe erije ko maayant iyurida islahan yuwafiqillahu bainahuma Allah jati kawo okutabagana wabanga bakyagala conflict ye kolechi egwe era wakati awo namateeka agafugawo gaba manji nnyo muli mu conflict resolution eno bojja ate no yagala obeerenga liji ojenyigiramu ate omalo ojivemu ate omalo deyo ate onyige n'ebirala ebitambulira awo bwe bityo wadribuhunna n'ekyo kisobola okugaana kuba waliwo omukyala munnaye nga teyamalirira kujja mu bufumbo buno bambu mukakamu mbukati osuze waggulu aha osaga osuze wansi wajja kunyigo javawo wekasula nedda lwaki aina intention yeyo ojja gendo labanga mwana naye mama Maria mutonyiga jangu wano kale linya wane kitanda tusoke tutogeremu ng'abantu awo gendo labanga waliwo ekkubo eritabakasi eritabaganya ekidiriro ekisembayo nagantu wadhuribuhunna n'okubeera nga tukola kye bayita instructive admonition yadde abamu abakozesa direct translation bakiyita beating hammering wadhuribuhunna Ibn Abbas agamba nti kwegamba kitegeeza tubateekerewo embeera ebayigiriza nga tuyita mu kubonereza naye okubonereza okw'okuyigiriza Ibn Abbas agamba nti dharuban ghayra muathiri wabosazeewo okubonereza omukyala okubonereza okutalumya seka batunyumiza ne batutegeeza biki bye tukozesa kalesu ngaako ate nakotoka nyika mazzi n'okola bwoti akantu akata nkuba tegerekese omusajja noga leero ngenda kuwadhuribuhunna sheikh mwebale kusomesa ddiini n'ogenda n'olinnya ku kisenge mu jimu n'ojja ewaka n'olinnya ku lino ba n'olaba firimu ya Jack Chan n'odda muno siramu tebukkiriza yagaa nti la tadhuribu amata Allah tokuba muzaana wa Allah mbojeye embooko tomukuba mu feesi wala tukabbih n'ebirala bingi nnyo naawe omukyala waba n'omusajja ayina eddiini ogenda olaba ng'atuuse ku siteepu ng'eyo tegeera nti ebibyo bibi naye waliwo omukyala gw'oyinzaoga nti mukyala agalamira akatambaala akaliwa leeta n'agamba nkuba nkaaga n'ekiro njagala onkuba 10 n'emisano nnyongeremu 15 ng'alabira ddala oli muzannyo tuliko ffenna ekisemberayo ddala فإن أطعناكم فلا فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها ngate awu nangate munazitwa lambantu balala abakolachi abajja baberinga babatabaganya conflict resolution in marriage nay Allah yateka we kigambe kinene nyote tuba twegendereza nagama fa in أطعناكم فلا تبغوا عليهن سبيلا tono nyanga lutalo ku muntu atalukoze eki ataluwa kudde era abakazi abamu abagamba nti omusajja atakuba aba takwagala ogenda olaba enkeera wakudde olutalo lwaki akucekingamu alabe kiki kyosobola oba omusajja agana omukyala ono tayombayomba kiki oba alina kyankola eyo kyeyekwekerezaamu olw'okuba oli mu banno abasiiba balwanagana n'okukubagana n'abaki n'abakyala so conflicts zibaawo naye tusaba Allah ow'ekitiibwa we ziba zibaddewo atuwe the best means of settling them. Iyo just kubye kyakulabirako mu marriage conflict ne topic eyo ngazi nnyo eya conflict resolution waliwe kwatagana we tugaa nti tu ate mu ceramic structure administratively tukola tutya ate mu ki ne mu fields ezaki ezenjawulo nebaza akakisaka nakampereddwa okubeera nti tubaako ne byetuwayaamu fena saba Allah wekitiibwa abeerenga atuwa okuteba okutabagana wakati waffe ne bazadde baffe wakati waffe n'emikwano gyaffe wakati waffe ne bannaffe betuwangaala nabeewaka na buli muntu yenna biidhni rahmani lmaula wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu kirizibwa okuba omukyala suplex ekituufu
olulimi olwo sirumanyi naye waba watagulirira engeri gye tuli mu kuyiga tumanye zesikimanyi Dr. Hassan yakimanyi Umar Hassan yakimanyi Dr. Hassan sida bika kinene olaba kyetaaga katambi kyemmanyi nti seka katambi kandaze bwe omu ku vidiyo obutambulatambula ennyo ku mitimbagano nga bakyala babakuba suplex naye balinganga ababa bakuba ekigwo ennaku zino tulina omulembe oguli mu era y'okukola challenge ku buli kye bakola ki kye balaba kati mubaamu obuzannyo obulaga nti bano bakwatagana nnyo mu bufumbo ne bakubaga n'emikono bwe bati ne beekyusa olina asitula munne kakati mulimu akakookuweeka asimanya omugongo n'agukuba wansi n'agamba mukolemu challenge nga wekajja ku muntu Allah gwe yawa ku mubiri ogenda olaba ng'amenyeza munne tuli fenna kale nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba muhadithi gye nasomye n'agamba nti nno la tadribu amatallah temukuba abazaana ba Allah abazaana baani ba Allah muhadithi endala yagamba nti la tadribu lwajih bobo sazeewo kubonereza tokuba muki mu feesi n'ekirala Ibn Abbas yagamba nti okubonereza kw'obusiraamu naddala okw'abafumbo ababiri ng'oli ne mukyala wo oba n'omwami wo yagamba nti dharuban ghayra muathiri tetukkirizibwa kubonereza muntu mu mbonereza emulekako obwofu tegerekisa n'ogamba nti ngenda kukuba fist n'omuyisaako engalo n'asigaza maaka wano nti baamukwagula baamukuba kuro kati singa otunulira suplex ng'omuzannyo ogwo gusobola okulekako omuntu obuufu obulaga nti nno yakoseddwa si kituufu ekyokubiri wala tulqu biaidikum ila tahluka waliwo ekintu ky'osobola okukola nekikuleetera ggwe kennyini obuki obuzibu oba obuvune ku mubiri so ngatta oba supulekisi oba duplekisi na buli muzannyo gwonna oguyinza okuleeta obuvune ku mubiri gwaki gw'omuntu okubeera nti tugwewala mu mbeera efaananako bw'etyo ekirala bannyinaze mulekeraawo okuteekerawo abasajja challenge ngola kiri kye bakoze oli okyolabye ku ki ku vidiyo some of those things are acted era kuliko guidance behind them right oba naawe omusajja okugamba mukyala nange njagala onkole nga bwe nalabye mu katambi bakola oli ekintu kino bwe kiti ne bwe kiti oyinza okumuleetera okukola ki okutawaana okusukkako kyobadde olowooza biiznillah saba latulungamye naam ku nsonga eyo yennyini bannyinaffe bagamba nti obuntu ng'obwo bwe bulaga laavu esebo kati mwe abasiraamu temwina laavu kati mbadde nsaba obeere nga onyonnyola bulungi bannyinaffe nti ebintu ebalaba ebyo kubanga ebintu ebimu bwe baagala okubeera nti babibakola okutambula mukubo ng'omukutteko oba okumusitulako nga muli mu paaka ebyo nga birungi byereere tebibikola yensonga lwaki temulina laavu ate kati bw'otugaye supulekisi ne dupulekisi naam khair tayib mu bufunze tubasaba era nga tutegeeza buli muntu tibeera creative wakati wo n'omwagalwa wo tuli fenna naawe baako ebyenjawulo by'okolayo ebiri halaali ate ng'obisobola kubanga oyinza okwesimba mu kakodyo mu butuufu musiraamu n'otukola ki n'otuswaza
Olaba kapo bali babiri bali ku lugudo bavuga skates ekyo kintu bachi mastering de banga naye noteka mu obugato. Ne babalabanga mukirira Kampala Road najati mwegwa mwegwa myala. Naye nga ebirala ebikirizibwa abasiraamu mbikole biznillah kwata ku mchalawo n'ebirala. Then waliwo ebikirizibwa naye nga bwe kikolebwa mu mbeera emu tekitegeerekeka. Okunyegerwa okunyegera omwagalwawo tuli fena naye bwe okikola mu ku vidi mu ssomero lya primary oba secondary wakati mu compound abantu bayinza obutakola ki obutakutegeera tuli fena kati mulimu ebikkirizibwa naye era nga tulondoola wawe okikolera kiki ekyekyama kiki ekyoluki kiki olujjudde abantu bagenda ne bakwata ebintu ebyandikoleddwa mu kyama ne babikola mu lujjudde ne bajuliza nti mwanti temuyina love ani akugambye then nakwata ate ekyolujju ekyolujjudde kyonga kyayagala okola mu ki mu kyama wa kadhalik naye tubeere creative inshallah abasajja tuleke kulinda nnyo tugamba tuwaki tokolanga gundi naye kolayo ebibi ebiki ebipya ate obuyiiya buno tekuli ku basajja bwokka naawe ng'omukyala yiiya Allah bawadde kasente mulimu stand alone si muzigo omusajja apakinze emmotoka kikikugaana okumwaniriza n'otuula ku bonneti awo waggulu w'emmotoka obuveera n'obutikkulira awo katuleme nakomayo insha Allah naye ekibuuzo ekisembyeyo ebikolwa ebyobugwenyufu ebikyase naddala ku mulembe guno eno baganda bange abasiraamu kisookera ddala tusaba Allah tugaggawaze naye twewale favors ezimu eziyinza okugiramu scholarships naddala nga tetwetegereza omwana oyo agenda kukola ki kusomera wa baani abagikoze ki baani abagimuwadde twekenneenya nnyo ng'abasiraamu ku favors oba gifts ezitukola ki ezitujirira Nabi sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti moru awuladakum bisala abaana bammwe mbategeeze mbalagira okusaala nga bawezezza emyaka musanvu wadhuribuhum alayha mujjeeyo akagga ak'okuyigiriza bwe batuuka emyaka mwenda kumi naye hadithi eyo abagikomyawo balina ekigambo kye batamalaayo nagamba nti wafariqu bainahum fi lmadaji bannanga abaana mbaawule mbiki mu bisenge mubiki mubisulo abalenzi basule bokka abawala basule bokka mu kiseera ekyo waayogerera ekigambo ekyo bintu bingi nnyo ebyali tebinnalabikako naye nga byaliwo mu byafaayo naye olwa fitina eriwo omulembe guno eno ogenda ssanga nga tekikyamala kwawula baana ba buwala mu kisenge kitya kimu kigendererako ddala n'okubaawulira ddala mu bitanda ne mu nsula n'okwekenneenya ki empisa zaabwe n'okwekenneenya mikwano gyabwe n'okwekenneenya biki bye balaba n'okwekenneenya omwana teyandibadde na password mu ssimu ye ng'omuzadde tosobola gikola ki gyaccessinga n'ebirala bingi nnyo bye tusobola okubeera nti tutunuulira abaana baffe obutagwa mu bikolwa bya bugwenyufu nsaba nkome wano ku nsonga eyo naye tugyegendereze nnyo olw'obuufu n'obubi bwerina sebo seka mukadde wange Sheikh Lugolo Bikanso nafunyeko ripoti emu okumanya obugwenyufu bubi nalabyeko nze kennyini ku mwana nga wa myaka esatu nga wa baby class naye nga akola obwonoonefu obw'ekikula ekyo kye twogerako bawala banne myaka emeka esatu baby class ku baana banne ab'obuwala kyemmanyi era nange kyensigala neebuuza obwongo bw'omwana ku myaka esatu biki byategeera biki byamanyi biki byalaba okutuuka okuba nti omuzo ogwo asobola okugujjulula n'aguleeta ku ssomero bino bye bawummulamu nga bakola ki nga beebase after lunch tusaba bakadde baffe abalina amasomero tuseeriise ejjoji ku baana mukadde wange Sheikh Semwogerere oyinza okusanga nga kyafuuse kya bulabe era nga fitina ddala okuleka abaana baffe bagende mu swimming
muluju de kupulu mubupale echo wochileta no lero nga debate abasilamu benyili bayinza okuvira abana tebaogeko abana tebakole coach ne muli mwemize jigenda nga jiranda okuvira ddala kulabo obwononefu bw'omuntu sorry obwerere bw'omuntu n'ogenda ngodda ku stage eddako okusinziira ku mulembe guno nga bwe gwakoze eki nga bwe gwafaananye wakadhalika okubabi kambi kunta byebimu ngabana beba kamu during lunch hours echo kibaawo masomero eno wansi mu lower classes Clifena ne bapanga emifaliso gumu kugumu bwebati abana ne bababika ekikunta kyekimu emize egyo tuyinza obutasobola giwona na kujinganga bwe giriyitirira era egisukka kubanga n'abagivujjirira sente tebatudde kubanga nembami gye giri kansembeyo kano era nafulabako era nalabako omuvubuka omu nga yawasa okuwasa okuli ofisho naye n'eri n'asigalayo yayina banne era ng'akyaza bavubuka banne mu nnyumba ng'ayina ekisenge ekimanyikiddwa nti kino kya mukyala wange ng'ayina n'ekisenge ekimanyikiddwa nti mwakyaza banne omukyala n'akiraba n'akyewuunya nnyo omuze ne gugenderera ng'obuvubuka busiiba waka nga bwekozeeko ne enneekolako efaanana bw'etyo nga n'ono omuvubuka waali bw'atyo tusabye Allah ow'ekitiibwa atutaasa obugwenyufu ufana na wewe tu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Creating